Alright, thank you so much for watching from wherever you're watching. Live right now, nyongera kusaba or subscribing. If you're watching us for the very first time, please kindly subscribe. Olunaku olwaleero His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine atandise okutalagga ebitundu bya Ankole region. Yasookedde Lushere gy'abadde alina okukuba lwale yeesoose naye taganyiziddwa kukuba lwale oluvannyuma lwa RDC okuwamba ebyuma abantu abatannabategeeka na buli kati ne batandika okuba nga bakuba abaana. Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine asazeewo n'agamba yes Lushere kanjiveeko kaŋŋende ekiruhura gy'abadde alina okuba lwale yeesembayo. Ekisinga okuba ekyessanyu ekiruhura asanze lwale tenaba kutaataaganyizibwa era afunye omukisa okwogerako n'abantu b'omu kiruhura. Gwe ssebo bannyabo andaba njagala ate nkutwala butereevu owulire ebigambo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine byayogedde n'abantu ab'ekiruhura. But before rather Kazo si kiruhura. But before I go any further, atulaba right now njagala kumanyisa nti mu kalulu akaggwa aka 2021 Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu district ye Kazo eno yennyini yawangulwa Museveni. According to the Electoral Commission, kigambibwa mbu Yoweri Kaguta Museveni yafuna obululu emitwalo 7,143. Ate Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine eyamuddira yafuna obululu 8,709. Kino kitegeeza nti Museveni yawangula n'ebitundu 9 plus ku buli 100. Naye nga twafuna okumanyisibwa nti abantu abamu tebabaganya na kulonda. Waliwo polling sessions we batuuka abantu ne bagamba twalonze dda temugenda londa mweno district ye Kazo. Mbadde sisuubira nti Kyagulanyi Ssentamu anaasobola okufuna abantu b'endabye e Kazo. Naye abantu bazze mbungi. Njagala olabe ekiri e Kazo. Mbadde ntambula Busoga. Bangambye n'Oluganda mubamanyi omuntu bw'atambula wano mu Ankole ne bw'atambula mu Busoga ne bw'atambula mu Buganda ne bw'atambula mu Karamoja obwolo buluma abantu ffenna abavubuka bangi temulina mirimu mwenna. This is a government of very few people. We want to bring a government that works for everybody. Listen, ngabana basobola okugenda ne basoma ate nga bafuna emirimu. Talina kubeera mwana waani, tebalina kuwuza nayo oliowoha okuwa omulimu, okuwa alina okubeera ng'asaanyidde ate nga ayagala okukola. That is a new Uganda that we want to bring. A new Uganda which believes in the rule of law. Neba nange buli kimu kyayononeka. Bw'ogenda mu kooti tosobola kufuna justice nga tewali yakubye essimu. Abantu bangi ne mu Ankole wano mwena babasengudde ku mataka. We want to bring justice to the people. Yensonga lwaki I come to you brothers and sisters to seek your mandate to get a president of your generation, to get a president, okufuna president ow'emyaka gyammwe, president agenda okubawuliriza, president agenda okubanga si boss wabula nga servant, nga president wabajja tebagalawo makubo. That is what we want to get. It has been 40 years. Gibadde emyaka 40. Nawe n'omwana wo gwozaala twagala tubeere mu Uganda empya ng'omwana wo agamba when I grow up I want to be president, when I grow up I want to be chief justice. Twagala tubeere mu Uganda empya ng'oba oli mukatuliki oba oli muprotestant oba oli musiraamu oba oli mulokole nga twenkanankana nga tulina equality nitwenda okuleeta Uganda ensya ey'obulinganiza kikwe. So friends, I am calling upon you to come out and vote. Tumanyi babanya akalulu. Mwena bali wano temulonda. Temulonda. Teka mukono waggulu oba onoolonda umbrella. Teka mukono waggulu oba onoolonda Kyagulanyi. Kati ndowooza mulaba. Naye buli nnaku baleeta results nga bajjeko internet nga badeployinze buli wamu nga bajjeko ne radio station ne bagamba Museveni wano yafunye 100%. Ddala bafunye 100%. So, I am telling you titusobola okubikyusa. Young people abavubuka eminyeto ya Kazo agana mazima. It is our time now. It is our time to change things now. It is our time to bring a new Uganda now. It is our time. So mbasaba bwe mugenda okulonda bwe mba mugenza okulonda
mutikinge bwe mulaba umbrella. Bw'oba oyagala okufuna emirembe mu Uganda, tikinga umbrella. Bannayuganda bangi babasibye bali mu bihome atali musango gwonna. Dr. Kizza Besigye ali mu kkomera tewali musango. Eddie Mutwe ali mu kkomera awatali musango. I am sure ebintu ebibi bye bakola tebabikola mu linnya lyammwe. I am sure bwe mbeera pulezidenti omwana wange n'agenda n'akwata omuntu nga si muganda n'amukuba n'amuteeka mu basement n'agamba nti mbadde muyigiriza Luganda, temujja kusanyuka. It is not good. Saagala mukkirize muntu kwonoona linnya lyammwe. The Banyankole are very good people. The Banyankole are wonderful people. Tubadde nga tuli ffenna, we have lived together in peace and harmony. Tubadde twagalana kuva mu independence. Tulina kubeera ffenna. Temukkiriza muntu yenna yenna twawula. Temukkiriza muntu yenna yenna kozesa tribe okutwawula. Kuba Uganda erimu tribe nyingi nnyo. Mulimu Abateeso, mulimu Abasoga, mulimu Abaganda, mulimu Abafumbira, mulimu Abanubi, mulimu Abanyankole, mulimu Abakiga, mulimu abantu bangi nnyo bonna. We must come together. That is the Uganda that works for everybody. Naye omuntu omu bw'abanga ayisa abantu ababi ate nga yeekweka amabega wammwe, kitegeeza yemmwe bagezaako okuteeka mu danger. Ye musajja mukadde, we are here for a long time. Tugenda kubeera mu Uganda for a long time. Ogenda kuwasa sister wange, nange nawasa sister wo. Omwana wo ajja kuwasa omwana wange, oba omwana wange ajja kuwasa omwana wo. Ekyo kirina kutandika ne generation yaffe. Kirina kutandikira ku ffe. Tubeere mu Uganda, that is the only security that we can have. Nga tuyina love. So Uganda empya tugenda kulemberwa love. Uganda empya tetugenda kufugibwa mundu. Uganda empya tugenda kuddamu kusanga president nga badde mbuyinza kumala myaka 40. Bwe muna Uganda ulonda Uganda empya. Era tubadde nga tukyogerako ne kati tukyogerako titebigenda kudda mu biri. Tetwagala kujjako bakulembeze na mundu ate nabala bayingire na mundu. Nedda, twagala omukulembeze tumujjeko bulungi, agenda awumule, tumuwe security, tumukumireeyo, tumulaga ate Uganda weewooma nga bagonka bwe bakirimu. Mu Uganda empya sente tezigenda kubbibwa, batubbako 10 trillion every year. 10 trillion zibaba mu Uganda wano. Naye ezo sente zibasobola okukola amakubo gano gonna. Ezo sente zibasobola okukola amalwaliro gonna. Nabwekyo basebo nabanyabo ninshaba kalulu kamwe. Mumpa kalulu bakyali bange. Ate sinze nzekka. Ne ba MP bonna, ne ba MP bonna, ne ba councillors bonna, ne ba mayors bonna, banange mufule president wamwe mugenda kunyumirwa. Munafuula president wamwe ne Uganda tebagenda kuddamu kutusekerera. Webale munonga muko. Mama, zino zamba. So, njagala kumaliriza kati Uganda amazzi ga kawunga baganabe, zino za muceere. So finally, abantu ba Kazulu. Student ya Chido Mutungulu. Finally, abakuwa bwire bwagenda, njagala kumaliriza. Nemaliriza nga mbagamba. Believe in yourself. Bw'oba ogenda kulonda, uliriza chali wange. Uliriza. Bw'oba ogenda kulonda, think about Uganda of tomorrow. Think about Uganda of tomorrow. Anza sebo. Zino za kameza mama. Yes, kameza. Zino za munyo. Mwebali basuba na banyabo. Kati kamalirize bakyali bange. Ngamba gamba kino. Every generation, buli generation ebeera n'obuvunanyizibwa bwayo, eba ne responsibility yayo. Fe generation yaffe yakukulawo amaaso gaffe galabe nga gasukka leero. Uganda ebaddewo emyaka mingi, Uganda egenda kubeerawo enkya, Uganda egenda kubeerawo 5 years from now, Uganda egenda kubeerawo 10 years from now, 20 years from now. Kyetukola kati, the decision we make now, the choice we make now, kyetusalawo kati abaana baffe n'abazzukulu kye bagenda okutambulira.
emyaka gibadde myaka njagala tutandike Uganda tewali mu kuwamba bantu. Njagala tutandike Uganda empya nga ne bw'oba owagira muntu mulala nga noonawagira muntu mulala nga tagenda kukuba miggo. Twagala tubeera na Uganda empya nga poliisi ekola mulimu gwayo gwa kukuuma bantu n'ebyabwe. Twagala tubeere mu Uganda empya nga amagye gakola mulimu gwago nga tegawamba bantu. Eyo Uganda gye twagala okulembera. Eyo Uganda empya egenda kubeera mu tribes zonna. Uganda empya fe aba NUP tukibalaze in 4 years, just 4 years. Nga tete tuli mu gavumenti tusobodde okuzimba ekitebe ekisinga obunene mu Uganda. In 4 years, tulina headquarters everywhere. Tuna headquarter Mulimbarara ya Western Uganda, headquarter Iganga, tugenda na kuleta headquarter eyo Northern Uganda. But most importantly, banange bwe mutwesiga tugenda kola ebyakabi. Mundabaze. Papa ingenda bakolera ebyakabi. Uganda, listen, 40 years. Uganda, we have only one airport. Omuntu ng'oli wano Kazo ng'oyagala genda Nairobi oyina kuvuga paka Ntebe. Ebyo birina okukyuka. Omuntu oli wano Kazo naye ng'oyagala genda kulaba mupiira. Only one stadium gye tulina mu Uganda. Banange ebintu ebyo mutwe ekyansi tubikyuse. In the new Uganda bwe munaatwesiga, it will be as if you are in power. This is going to be a leadership of a new generation. Tukuze, we are not too young to do good things for our country. Nandigenze maso naye budde bugenze ate tulina okumaliriza mangu. Naye bwe mugenda okulonda mulonde umbrella. Ate n'ekirala nimba shaba eji message kulira message eji ninshaba mugitwalo kwanyu. Message eno mugitwalire bamama bamwe mugitwalire mama zeno just mugitwalire bachali bamwe mubagambe Bobby atugambye Uganda empya teri mu kusosola mawanga. Manyi bulungi nti badde tebagala njogere namwe kuba nayogera namwe nga twelaba maaso mujja kulaba because these eyes are the windows to the soul. Baboyi bange kyembagamba kyekyo tuli muntu omu tufaanagana tusobola okukola bino byonna ne buli omu nabeera happy. From Northern Uganda to Southern Uganda and the Central, from Eastern Uganda to Western Uganda, abavubuka bonna bali united. Nga bwe muli wano n'abavubuka b'e Busoga balinga mmwe n'abavubuka b'e Rango balinga mmwe. Fenna we are as smart as the Nigerians. Abavubuka b'e Nigeria, abavubuka b'e Nairobi, abavubuka b'e South Africa tuli mu mulembe ogukyusa byonna. This phone that you have eyesimu gy'olina ekuputtinga in line n'ensi yonna. Naye embeera gye tulimu tesobola tukkiriza kubeera kye twagala kubeera. So njagala okubagamba nti bwe munaatulonda temugenda kwetaagisa kugenda mu kibuga wabula ekibuga kigenda kujja wano. Ebyo bwe mulaba Uganda yali emyaka 4 egiise, myaka 5 egiise, Uganda yalina trains zalagawa, trains zonna zayonooneka. Amalwaliro agasinga gamulago, Gamengo